Oraka eddako. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tuyingiddewo ne program yaffe ey'ebibuuzo ne Sheikh Abbaasi Senkuba. Leero munansonyiwa ndiwo omu, insha Allah tujja tambula mpola mpola. Seka tusaba obuuzeeko kubatuwuliriza. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ima ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'd, abawuliriza ba rawda Islam Media, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh tandise ne muganda wafe bamuyita Mahadi okuva e Kawuga mukono. Enam. Abuuza yali ko muswala mukubeera muswala. Imamu yali asaaza yasoma ayatul kursiyyu. Yajimala okuva okuddako la aye eddako raha fiddin. Nagenda eri swati bakara gyekoma musuula yemu. Anasoma amana rasulu paka weggwayo Sheikh. Ekyo kikkirizibwa omuntu bw'aba asoma Qur'an ekitiibwa Allah yatuwa naaga nti walaqad yagamba nti faqra'u ma tayassara min alquran, musome ekibanguyidde muki Qur'an. Qur'an omuntu asoma kyangu ye gyali, wabula si kirungi ate kubuukabuuka nobeera nga osomye mu ssuula emu ate n'obuukamu ayati n'ogenda mu ssuula ki muguni endala koraka etya koraka emu, la si kituufu ekyo. Mathala nga muganda waffe kyayogedde nti yasoma n'asoma ayatul kursi bw'amala naaga nti la ikraha fiddini qad tabayyana rushudu min algayi faman yakfuru bitaguti wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati lwithqa la nfisama laha wallahu samiun alim. N'amala ate naaga nti amana rasulu bima unzila, awo ababuuse nnyingi muraka emu tekikkirizibwa. Kyali badde ekituufu, yali badde agenda butereevu waga nti Allahu waliyu llazina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijuhum min wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumati ulaika ashabu an-nari hum fiha khalidun. Nayungawo naaga nti alam tara ila allazi hajja ibrahima fi rabbihi an ataahu Allahu almulk idh qala ibrahimu rabbiya allazi yuhyi wa yumit. Naagenda paka aya ezo bwezikola ki, bw'aba wayagala kweyongerayo nayeyongerayo so saate kuleeta aya esembayo mu rakaa esooka. So tugamba tutya nti enkola efaanana bw'etyo si nkola ya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekituufu obutabuuka Qur'an eno era abaliwo baali badde bamujjukiza kubanga waba abuuse ki, aba abuusebuuse Qur'an. Ekyokubiri, singa abadde ayagala kugisoma nga zinaazisoma mu raka esooka ate aleeta raka eyokubiri n'atandikira eri ku amana rasul, ate awo tewali buzibu kubanga tewaliwo kabonero kalaga nti abuuse. Ayagadde kutandikira wamwanguyidde mu raka eyokumeka eyokubiri, wallahu ta'ala alam. Sheikh, singa asirikamu n'aleeta isti'adha ate n'aleeta isti'adha. Naam. Ekyo nno mwana wattu kiyinza obutabeera na buzibu ng'asiriseemu nga mutuufu awo wakomye n'aleeta isti'adha, kiyinza obutabeera na buzibu n'abeera nga amakulu waliwo wakomye naga a'udhu billahi minashaitaani rrajim amana rrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi, kiba kitegeeza nti akabonero akalaga nti tabuuse atandise ate buki atandise bupya. Wabula mu swala era nakyo tekyalabwako nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an yagisomanga bw'atyo, la tetunnaba kufuna nti ensoma ya nabbi Muhammad yaleetanga isti'adha n'asomanga bw'atyo. Naye nga kiyinza obutaba naki na buzibu mu nsoma eya bulijjo, abantu bakkirizibwa naddala nga tuli ku mikolo, oli n'asoma ekitundu bw'amaliriza n'aleeta isti'adha n'ayongerako aya gy'abakoze ki gy'aba ayagadde. Amma mu swala tetuyinaawo lam yunqala ani nabi nti weyalinga asoma Qur'an mu sala yaleetanga isti'adha n'abuuka ebitundu n'ateekawo aya eddako mu maaso, la tetukiinaako bujulizi, wallahu ta'ala alam. Sheikh tweyanziza nnyo
Muganda wafe ono bamuyita Lukwago Sulaiman asinziridde Cape Town. Muganda wafe tukwebaza nnyo atugobirira okuva e South Africa. Nga tetunaba kutuuka ku ekyo. Waliwo ekintu ekinneewuunyisa nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam basahaba bamutaabaca nnyo mu nsoma ye ya Qur'an hatta n'ensoma ey'eswala ezolwa ez'ekyama. Kuba sahaba yanyumya mu sunani Abi Dawud naaga nti kaana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam يقرأ القرآن في صلوات سرية يزسمانغا ويسمعنا آية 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 ويسمعنا نانغا توليزايو آية آية تنولي نمصليزو يشام نبي يباوليزانغا يو آية آية كاتشتغيزا تبايو نو كولوندولا كنيني كاتبولي چون ناچو كولا چالي بادة چرونجي نو غوبرلا directives zombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga khayra alhadi huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam nam Sheikh muganda afono ukwago abuza mbera ki omusilamu bwakirizibwa okusalira mu ngato Islamu okusalira mu ngato singa engato zentukuvu kasito zitunulako nga teziriko buchafu khalas wesaliremu ekyo kubiri oyina okubera ngo tunulira embeera y'abasiraamu bw'owangala nabo toba nakuwaze kubaffe wane waffe okusaalira mu ngatto mu muzikiti banno nga bazze n'ebigere ziyinza okuba nga ntukuvu kituufu naye ng'ogenda kunakuwaza abakolaki abaliwo ekituufu nti nabbi waffe alaihi salaatu wassalaam hadithi eri mu sahihaini wemba seerabidde yajja n'engatto ze nga ntukuvu n'ayingira mu sola sahaba n'alwana okuzimukolaki okuzimujjamu hadithi bwekitu bwe kyajja sahaba yalwana okuzimujjamu nabbi namuga nti dhaahuma zireke fa inni adkhaltuhuma tahirataini nazambadde ntukuvu amakulu nazeeyingizaamu nagenza okuzambala nga ntukuvu ako ne kabeera nga kekwa kakkuliza akakulu ku muntu ayagala okusaalira mu ki mu ngatto so muganda waffe ayagala okusaalira mu ngatto tunula ku ngatto y'owansi abaffe tukula eri laiq egwanidde okusaalibwamu ogiraba nga tetukula giveeko tojikola ki tojisaliramu kubana byagama fa inni adkhaltuhuma tahirataini nazambadde nki ntukuvu so ekyo kikulu nnyo n'ekyo kubiki tulabye muraat ahwali nnas okutunulira nyembeera z'abantu okubeera nga gwe toli shaz ogenda kuba nakuwaza banno bonna omuzikiti muyonjo uyinza okubanga nga toteriiko bukyafu obugenda okubeera nti binagisi bike ebifaanana bwe tulina we yalinnye naye ng'erina obukyafu bw'ettaka bugenda kunakuwaza abasiraamu muzikiti tokikola musiraamu olw'obulungi bwaki bw'abaisiraamu wallahu ta'ala alam naye ffennawe tubanga gwe tuli abantu balinyisayo bigere tuli mu ttaka bagenda kusaalira mayit osobola okugisaaliramu gwe kituleko nnyonjo nti naam khalas weesaalire Sheikh saawo tutangazeemu edda olwawo abaalimu abaatugaananga nga batugamba tulina kusaaliramu khufa alkhuf Naam. Kiri kiti ekyo Sheikh. La si kituufu nti khufu yokka yeso yesaalirwamu. Tusaalira mu khufu wa ghayra alkhufi. Tusaalira mu ngatto za khufu zino ezimanyikiddwa. Waliwo baganda baffe abatera okuzambala naddala basiba emigugu. Bazambala nnyo. N'ezitali khufu kasita zibeera ne al ngatto ngine yange. Kasita ebeera nga teriiko buki bukyafu teriiyo bujulizi bukugaana kukola ki? Kugaana kugisaaliramu wallahu ta'ala a'lam. Naam Sheikh tuyanziza nnyo abaganda baffe tukyali ku mukutu gwaffe ogwa Loud Islam Media nga tuli mu sesheni yaffe ey'okwanukula ebibuuzo ne Sheikh Zubair Senkuba director mukono Islamic Institute era we tusinzidde okubaweereza Sheikh muganda wafona abuuza awulira awulira waliwo abasomeddwa nga tumaze okukima eswala omwazinya amaze okukima eswala abuuza nti omubaka sallallahu alaihi wasallama yayina edduwa gye yayigiriza waawo edduwa gye tumanyi yakwaziina edduwa gye tumanyi yakola ki oluvannyuma lw'okwaziina waliwo edduwa nabbi gyayigiriza alaihi salaatu wassalaam egamba nti allahumma rabba hadhihi da'awati tamma wassalati alqa'ima ati muhammadan alwasila walfadila wabaathuhu maqama mahmuda alladhi wa'adta n'okusaalira ku nabbi muhammad allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid
Eyo dhikir dua tujisoma ngo omuntu amaze okukola ki okwazina na buli kyonna nabbi kyayogera okuvannyuma lw'okwazina tusalirawo ki edduwa. Era nga bwe kyajja mu hadithi nga nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti baina kulli adhanaini wakati w'okwazina enjaziina ebbiri sala wabeerawo sala abamu ku bawalimu bakivuunula ne bagamba nti kye yali ategeeza nabbi Muhammad mu salaawo assalaatu fi lugha ay adduca kola ki kusabirawo dduwa amakulu wakati w'okwaziina n'okukima essala omuntu yalisabiddewo ku ki yalisabiddewo ku dduwa amma oluvannyuma lwa iqaama siinaawo bujulizi nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasabirawo edduwa yonna okujjako agiyina ayinza okujja n'agikola ki n'agiyigiriza wallahu ta'ala alam naye nga kyemmanyi nti nabbi waffe alaihi salatu wassalaamu baamalanga okukima teri kyaddiriranga okujjako okukola ki okusaala nabbi yasabirangawo ekyalibadde ekikulu kugamba basahaba kwetiriza istawu olusingaga sawu sufufakum olusinga ti istawu atadilu olusingaga nti haadu baina almanakibi wal aqdami ng'agamba bana abali emabega nti muzibe wakati w'ebibegabega byammwe n'ebigere byammwe mutereeza ennyiriri zammwe fa inna taswiyata sufuufi mu kutereeza kw'ennyiriri min itimaami ssala ekyo kyekiraga nti sala egenda kujjula amakulu kijjuliriza ki essala wallahu ta'ala alam ekyo kyetumanyi nabbi kyayogererangawo oluvannyuma lwaki lw'okukima essala kutereeza nnyiriri n'ayogererawo n'ebigambo ebyo ekibeera nga biri sunna eri imaamu yenna okubikola ki okubyogera amma edduwa sigimanyi nabbi sallallahu alaihi wasallam gyayigirizaawo wallahu ta'ala alam Sheikh oba muganda waffe ono owulira baganda baffe bagamba nuwaitu salli salata abanuwirira okunuyirira tukozesa kumalirira nabbi kweyayigiriza yaga nti innama al-a'malu binniyat buli mulimu gwonna omuntu yalimalidde so si kunuyirira era niya mahalluha alqalbi ekifo kyenniya wa mutima so ebigambo ebyo byogerwa nawaitu salli salata dhuhuri arba'a rak'ati ada'an mustaqibla qiblati lillahi ta'ala allahu akbar ebigambo ebyo mu butuufu abashafiiya babireeta nga bagamba nti imaamu shafi yagamba alaihi rahmatullah nti tubda'u salata bilqawli essola etandika tubda'u salatu bilqawli essola etandika nakigambo bo ne balowooza nti ekigambo yali ategeezaamu nawaitu usalli farada salata subhi raka'ataini ada'an mustaqibla qiblati lillahi ta'ala allahu akbar ebyo ebigambo tebiriko njigiriza ya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubyewala kyekisinga obulungi kubanga kuzuula wallahu ta'ala alam naam Sheikh tweyanziza nnyo ono omukyala abuuza kikkirizibwa okusoma Qur'ani nga teyeebiise ku mutwe okusoma Qur'ani ibada tusinza na yaani allah wabula tetulina obujulizi nga nabbi atugamba nti gy'osomye omukyala nga teweebisse ku mutwe tetuuka ebbanga ly'omala nga toli kuba naba ajanibi abeebweru oli mu kisenge kyo oli mu nnyumba yo teri nsonga ekugaana kusoma Qur'ani yadde teweebisse eki mutwe nabbi we yatugambira okwebikkirira ku swala nabbi yatugambira okwebikkirira yatugamba muki muswala nayigiriza alaihi salatu wassalam n'agamba nti la yaqbalu llahu salata alhaidi allah takkiriza sala ya mukyala akoze ki atuuse akuze ng'atuuse okugenda ne mu nsonga illa bikhimari okujjako nga yeebikkiridde ki ekikaaya ye okujjako nga wetaddeko akakaaya kitegeeza ki muganda waffe kitegeeza nti essala y'omukyala kasitaaba nga atuuse okugenda mu nsonga zezekikyala eyina kubeera nga allah tabaraka wataala agikkiriza omaze kweteekako ki kikaaya ate etaddeeko kikaaya essola yo si ntuufu allah tagikkiriza naddala omukyala amma Qur'an omuntu waddembe okugisoma ebbanga lyamala nga tali mu ssola newankubadde teyeekoze ki teyeebikkiridde wallahu ta'ala alam Sheikh tweyanziza nnyo
Muganda afuna abuuza nti kiramulwa kitya okuwoowa mu kisiibo. Okuwoowa mu kisiibo tekirina bwa haramu bwonna, nabbi takiziyiza. Ekifo kye tutakkirizibwa kuwoweramu kiri kimu, oba ekiseera kitakkirizibwa kuwoweramu ebiseera bya hijja, eri oyo ayina ki ali mu mikolo gyaki gya hijja, nga bwe kyajja mu hadithi entuufu nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaziiza omuntu ali mu mikolo gya hijja okukola ki, okuwoowa oba okubeera nga afuna alaqa zawjiya yonna n'omukyala gw'ayagala okutandika obutandisi mu mbeera efaanana bwetyo. Era n'owekitiibwa Allah yagamba nti faman farada fiihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi lhajji, omuntu yenna abaagenze emikolo gya hijja fala rafatha, abamu kuba wali mu bavuunula baagamba nti la rafatha ay la nikah, abaga nti la rafatha baagamba nti la teri kwegadanga teri kwegadanga, bali baga teri kuwoowa, bakivuunula mu nzivuunula nnyingi. Naye kyetwagaddemu nti emikolo gya hijja gyokka gyetawoweramu, ama wabweru wa hijja mu Ramadaani omuntu waddembe okukola ki, okuwoowa. Tewali bujulizi butugaana kuwoowa muki mu Ramadaani. Era tukikakasa nti omuntu Allah gw'asaasidde n'aweera mu Ramadaani n'akola ibada, kuba okuwoowa ibada. Afuna n'empeera nyingi insha allahu taala, wallahu taala alam. Muganda afuna agamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Agamba ayina obuzibu weyegatanye omukyala we kabula fajiri anaaba gusulu but agamba sometimes asanga amazzi mu ngoye ze ng'ate amaze okusaala, agamba eswala ye yeebalibwa. Omukyala oba omusajja? Omusajja asanga amazzi gagazaala mu ngoye ze. Ngoye ze? Amazzi agazaala tegamalaako wuzu ku ngoye zino, tegazimalaako wuzu. Ayinza okuba gatonnyemu mbeera efaanana bwetyo, tegamalaako ki? Wuzu. Wabula bwe gava mu bwereere n'ogalaba nti gavuddemu, kiba kitegeeza nti wuzu ekoze ki? Ewedde. Wa yastaujibu alaika algusul, teeka ayina kusooka kukola ki? Kunaaba. Kubanga mu binaabisa khurujul mani, kwe kuvaamu kwaki? Kw'amazzi agazaala. So yeetegereze gavuddemu ge gali agaokwegatta ge agaasoose, oba gazze min jadid, gazze mapya, abadde atambula ne gamufulumamu. Naye ekimanyikiddwa ku mazzi ago mu sifa zaago, bwe gaba gava muntu tasobola butawulira. Kubeere nga weerootiridde era ogenda okuwulira ng'ogawulira gakoze ki? Era bwe weekebera oba ogalaba. Okwawukanako n'amazzi ge bayita almadhiyu, oba okujjako ng'omuntu mulwadde ng'ayina ekirwadde ekyo nti amazzi gamuvaavaamu ago mu ngeri etamanyikiddwa, ne bw'abanga si kirwadde, sifa z'amaniyu, amaniyu ago amazzi agazaala spam, gwe njogerako spam ductism, bwe ziba zikuvaamu, ebiseera ebisinga obungi omuntu awulira. Ekyokubiri, era bwe zikuvaamu omuntu atera okuggwaamu ku ki? Ku maanyi. Naddala fi hailulati ljima, bubanga weegatta ebiseera ebisinga obungi spamu ezo bwe zikuvaamu, obeera okola ki? Otandika okubeera nga ofuna obunafu mu mbeera efaanana bwetyo. So bwe tuba tutunuulidde ekyo, tugamba nti weetegereze, oyinza okuba ng'olina kirwadde nga Allah yagera spamu zo tezirina ki control, oba nga ze ziri spamu ezaavuddemu wali ne zitonnya mu ngoye nga tokoze ki, nga totegedde. Wallahu taala alam. Weetegereze engoye zizobadde oyambala mu mbeera efaanana bwetyo. Ama spamu ye nga ye bw'abeera ku lugoye tamalaako wuzu, ugenda kati nga wano ntamalaako. Aisha agamba mu Bukhari ti lakad kuntu afurukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faruqa, natakulanga mutakule mu lugoye lw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma andahu fihi, vanyuma ne nkwata tuzizi ni mansawo, thumma yusalli fihi, nabbi nalusaaliramu. Kitegeeza ki? Ndi nabbi engoye zaalinga waawo nga ziyikako olusi ne spamu. Amazzi agamaniyu ne gayiikako, nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yamalirizanga n'azikola ki? N'azisaaliramu alaihi salatu wassalamu.
Sheikh, ekitegeeza swala eba ntuufu. Swala ebeera ntuufu bwe tuba nga tunuulidde ekyo. Naye bwe kiba nga embeera eri gye tuliko ey'okubeera ng'amazzi gamuvaamu tamanyi, okitegedde? Nga gamuvaamu tamanyi, kuba abakyala bba tebalina embeera emanyikiddwa. Amazzi ago gasobola okwekuumira mu bifo byabwe ebyo. Agenda okumaliriza okusaala ne gamuvaamu, okitegedde? Ekyo kirala ku mukyala, omukyala atera okubeera nga amaze n'okunaaba. Kyokka amaze okunaaba gano ge baamutaddemu. Ono spam amaniyu gano ge baamutaddemu. Agenda okugira bw'ati ate okugira nga gakoze ki? Gavuddemu. Ekyo kibeerawo nnyo ku bakyala era abamu ku bawali mbagamba nti afuna bufunyiwuzi wabanga amaze okunaaba. Olunaaba luli olwajjanaba. Abamu ku bawali ne bagamba nti ekyali badde kiri awula yalikoze ki? Yali naabye. Wallahu ta'ala a'lam. Ekisinga okubeera ekituufu afune wuzu. Abanga yamazidde okukola ki? Okunaaba. Kubanga spamu bamutadde mu kimuteeke. Si mazzi ge gamukoze ki gavuddemu. Nga Nabbi yagamba sallallahu alayhi wa sallam. Omukyala oli amubuuza nti idha ra'ati almar'a ma yara arrajulu fi manamihi. Omukyala singa alaba omusajja byalaba mu kirooto kye. Fahal alayha ghusl. Anaaba. Nabbi n'agamba nti naam. Idha ra'ati almar'a. Bw'abanga naye alabye spamu we. Kiba kitegeeza n'omukyala avaamu ki? Avaamu amazzi agafaanana bwe gatyo. So bwe gatabeera ago ge twogeddeko nga amazzi baagamutadde mu buteesi, kiba kitegeeza nti ayina okubeera nga addamu n'akola ki? Afuna bufunyiwuzu n'abeera nga asaala essala ye. Olw'ensonga nti mu bifunisa wuzu oba ebimalako ewuzu mulimu ma yakhuruju minasabilain. Ebifulumya mu makubo ameka? Abiri. Kiba kifulumye mu ki? Mugamu ku makubo abiri. Wallahu ta'ala alaf. Na mshekhe muganda wafona abuuza nti singa tuli mu juma khatibu ng'asomeddwa tukkirizibwa okuminisa mu lwatu. Kawulu yezaaba walimu ku kigambo ekyo ziwerako. Esooka abamu baagamba nti okuminisa la baasa bihi, tewali buki buzibu. Nga baga nti asulu du'a, asulu yedduwa muntu ga nti amin. Edduwa yonna ekikula kyayo asulu yaayo ki? Muntu kuga nti amin. Kawulu ey'okubiri neega nti la amina tujogera ne tujogerera mu ki? Mutima. Amakulu omuntu amini siriza mu ki? Mutima muli munda. Amin munda nga tayatudde bino tukola fawda. Amin. Waki nti khutuba yanjawuloko kukutuba kudua eza walala. Era abakawulu eyo bebali ala sawabi bali kumpi nnyo n'ekituufu. Lwaki? Titekyala bwakumba sahaba yadde hadithi ejjanga egamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam olw'ejjuma baasomanga edduwa nga abasahaba baminisa nti amiina mu lwatu. Wabula kiyinzika okuba nga kyakolebwanga munda kubanga asulu y'edduwa kukola ki? Kuminisa. Kawulu ey'okusatu baga nti tetuminisiriza ddala tewabeerawo amiina. Musirika buki? Musirisa. La fi ddakhil wala fi lkhariji. Beere munda oba wa? Naye ng'ekituufu ekyali badde ekituufu kwe kubeera nga tuminisa naye nga tuminisiriza mu ki? Munda kubanga asulu y'edduwa kugamba nti amin. Wallahu ta'ala ala. Sheikh nga tukyali awo bingi ebikolebwa. Sheikh wasoma inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi suratul ahzab. Tuina byetuddamu Sheikh. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sheikh bintu ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kola yabakadde baffe evudde mabegange ekolebwa bwetutyo. Naye okusaalira Nabbi era musaalire mu ki? Mu kyama. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti ragma anfu muri'i, ennyindo y'omuntu erwale ki? Man dhukirtu indahu, yenna singa njogerwako nga waali walam yusalla alayya, n'atansaalira. Akati wano mu ssala bw'oba osaalira Nabbi musaalire mu ki? Mu kyama. Allahumma salli wa sallim alayhi, kyogere mu ki? Sallallahu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Kyogere mu ki? Kyogere mu kyama. Tokyatula kubeera nga oyisaamu eddoboozi ng'abamu. Waliwo omuganda waffe omu, Allah amusaasire amuwe okwagala Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ennyo, amukuumireko hirsi. Naye ayinza n'obbakanga
Muli muswala ugenda okulaba ngati oge sallallahu alayhi wa sallam. Naam, bwetuba tuli mu juma la sibwetu bitukola chikole mpola olaba Quran. Quran Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatuganti bwetuba nga tusala n'abantu mu masjidi muntu siyali badenga ayisamu eddoboozi kuba eddoboozi lino lwaki nti waliwo banne bagenda okukyankalanya. So olw'embeera obutakyankalanya kuba eddiini yaffe si ya fawuda okukyankalanya omuntu yali badda akikwata mu nkwata ey'ekintu kiramu insha allahu taala. Diini si yabalalu ino eddiini y'abantu abakola ki abategeera ate abakwata ebintu empola empola wallahu taala alam. Sheikh tweyanziza nnyo muganda waffe ono agamba Sheikh assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ge Abdul Yesari Abdu asinzidde Zambia agamba bwemba sisobodde kusiba mwezi gwa Ramadhani Karim olw'ensonga ezimu naye nga nsala bulungi buli swala eswala ezo zensadde zituuka. Sobodde kusiba Ramadhani nsala eswala zange olw'ensonga eziteeberika. Soka kubuuza nsonga kyezi ziteeberika bwe kibeera nga ayina bulwadde oba ayina nsonga ng'ewulira mu sharia swala ze zonna ntuufu talina buzibu bwe kibeera nga ensonga mu sharia teziwulikika Ramadha eswala ze ntuufu wabula Allah amuteekako omusango gw'obutakola ki ogw'obutasiiba oba ebigambo biwulidde sookera ddala eswala azisaala nga Ramadhani ayina ensonga ewulirwa mu sharia ng'obulwadde aine ensonga ewulirwa mu sharia nga obukadde musajja mukadde muzibu nga bw'anaasiiba ajja kufa kakati oyo eswala ze ntuufu nnyo era talina musango gwakola ki amma owookubiri asiiba agaana okusiiba asaala alhamdulillah yaga okusiiba kwampa obuzibu yagaana okusiiba omuntu oyo afuna omusango munene ogugaana okukola ki okusiiba naye eswala eki eswala ye ntuufu tusaba Allah tabaraka wataala akkirize eswala zaffe n'okusiiba kuffe. Allahumma amin. Sheikh waliwo n'omuganda waffe omulala yabuuzizza ayina ensi gy'awangaliramu esingamu bakatuliki kizibu kusanga muzikiti ate alabika mu nsi eyo yafunamu omukyala gwira agamba tasobola kumuwoowa kubanga tewali muzikiti guli awo kumpi kumpi era obulamu bwabumala atambula ajja mu Uganda atambula okuva mu province paka province nti kimutwalira olunaku mu mbeera eyo temusobozesa kusiiba naye nga asaala naye eswala ze zikkirizibwa okusooka kwa byonna ekigambo kyagambye nti ali mugundi temuliimu muzikiti omukyala tasobola kumuwa olw'okuba ensi temuliimu muzikiti siteeka nti tulina kubowera mu muzikiti la na wano tuwowera wano omuntu asobola okuwowera wano okuwoowa tutegeezaamu ebigambo biri ebifuluma singa wabeerawo obukwakkulizo bw'okuwoowa okusiimagana kwa babiri waliwo atuwa kitegedde waliwo n'ebintu ebimanyikiddwa Allah bye yatugamba ng'amahale ukitegedde waliwo abajulizi bayinza okuba nga tebajja kubeerawo wano naye nga oli asobola okubeera nga tebali haali balina gye bali ono agenda okumuwa omuzadde ali eno yaayina abajulizi mathala tusobola okuddira abajulizi abo ne tubateekawo ono n'awoowebwa ne tugaa ti gundi ne gundi be bakoze eki be bajulidde naye n'atawangaalira mu haramu Sheikh ali mu nsi bonna bakatuliki omukyala naye gwawasiza mukatuliki omukyala mukatuliki iyi asiramuke omukyala ali rwedde naye asiramuke bwasiramuka afune ensi eri okumpi awo imamu akoleki abawoowe afune ensi eri okumpi agende ebo abawoowe aleme kuwangalira mu haramu kyabulabe kuba nabbi yawa imamu olukusa olujjudde okugaba abakyala bafaanana bwe batyo yagati al imamu waliyu liman la waliya lah ekyokubiri ekimugaana okusiiba kyayogedde nti ava mu provinsi okutuuka mu provinsi olwaliwo Allah ebintu yabigonza asobola okufuna akaseera n'aliwa insha allahu taala bw'afuna istikirar aliwe
aliwe okusiba okukuba Allah kumubanja wadainullah ahakku an yukuba ibanja lya Allah lye litekeddwa okubeera nga likola ki nkutira baganda baffe okufaayo okuliwa abaalidde mu Ramadhani eno bubango ino olunaku lwe walidde lukole ki bakyala batera okulagajjala zitandikirewo mavumbavumba muzitandikirewo muliwe ebbanja lya Allah owekitiibwa Allah kubanja ennaku ennyo ezo zewalya ettaano ezo zewalya omukaaga gwe wali omusanvu omunaana ekkumi ekkumi n'ettaano Allah zikubanja genda obeere ng'ozikola ki oziriwa zitandikirewo eryo bbanja Allah alibanja waba yatuuka okugamba Allah nabbi ng'agamba omuntu afudde ng'ayina ebbanja eryo n'agamba nti bamusiibire kinene yagati man mata wa alayhi siyamu afango yine banja eri okusiba yagati sawama anhu waliyuhu ibanja tidi musonyibu bamusibire bano balisi kitegeza ki twalo buvunanyizibwa okuliwe banja twalo buvunanyizibwa okuliwe banja lyokoze ki liwalekayo mukusiba kuno wallahu ta'ala ala naam chef to yanziza nyo alo muganda wa fono kibuzo kina laika te yakinyonyoka yali agamba nti yali mufunda mu nsawo naye ng'ayagala kuwowa n'akwata singawe ne baganda be ne bagenda eriwo taata w'omuwala taata w'omuwala n'amuwa omukyala naye taata w'omuwala ono si musiraamu omukyala yasiraamuka ye oluvannyuma ng'afunye enkoka erimu akatono na yatwala mukyala w'ono ng'amaze n'omuzaalamu abaana n'omutwala wa Sheikh ne n'akwata ne singawe ne bakolanika nga baliwo basatu naye ate weyayongedde okusoma awulira nti nika ekolebwa abantu bangi agamba nika yeeyo gye yakola yali ntuufu yali nfu addemu bagende bakole nika kubanga nika erina okubeera ku waliyi kubanga Sheikh yaliwo waliyo natuwa ekyokubiri walina okubeerawo ashahidaani abajuliza abameka agende wabeerewo abajuliza ababiri eyo inaabeerawo insha allahu taala okuwakwe kujja kuba kutuufu era tusuubira akole tauba w'ekitiibwa Allah jamusonyiwa insha allahu taala Naam, Sheikh katongereyo ku bibuuzo ebitonotono wano insha Allah. Naam. Tukyali ku mukutu gwaffe ogwa Loud Islam Media. Abaganda baffe batangazaako akatono. Ebibuuzo bino bibuuzibwa mu gurupu yaffe eri baadimi omusindikira ekibuuzo ekyo ne tukiwandiika ne kitusindika wa Sheikh waffe n'akikwanukula. Sheikh ono muganda waffe agamba asaba ku bujulizi obugaana akalaadi. Obujulizi obugaana akalaadi nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba basahaba n'abagamba twalaba ebigambo byabawali mukubwo naye nga buli omu alina byeyeesembesereza yagamba basahabiyaati abakyala n'abaga nti ya maashara nisa bakyala mmwe alaikunna tunuulira mwekwate ku bino attakdis watasbih mwekwate ku bulaadi obwo kyali ategeeza tunuulira nabbi okulungamya kwe ngati atugante khayra alhadi obulunga mu butufu obulunga mu nabi Muhammad nagantu waqidna bil anamil mubazi sebisera buladi yali abu manyi nti buye buli wali haswa mayinja naye gantu waqidna bil anamil mubazi sebiki fa innahunna mustantiqati yawm alqiyama bigenda kwatuzibwa bino kuna kulwachi ngabuli kimwe kiriwo kiweddewo Allah tuzukisiza kitegeeza ki nti agenda kwatuza ebiseera bino okusinziira ku hadithi Sheikh Nasiruddin al-Albani agamba nti abazisizza ekitali biseera ebida abazudde mu ddiini abawalimu nga Sheikh Ibn Uthaymeen bagamba nti tekituuka ku ddaala lya bida wabula ekyali badde ekirungi kubazisa biki biseera n'omuntu ng'obwongo mutuufu sibimwanguyira asobola okubazisa akaki akalaadi nga Sheikh Ibn Baz naye namulaba nga alaba okukalaadi sikalina buki tekalina buzibu ebigambo byabawalimu tugenze tubitunulamu naye nga khayra alhadi huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam khayra alhadi obulunga mu bulungi bwa nabbi Muhammad tubazise ebiseera asobodde okubeera ng'obibazisa bwe babitawaanye osobola okugenda ku kawulo ey'okubiri nga bikusumbuwa obwongo obutebikwata bulungi osobola okubeera nga obazisa ki
obasa akaladi neenga si sunna eroli takakakasa anti kyakozese yo akola ki akola sunna wallahu ta'ala aalam. Naam Sheikh wasigadde ebibuuzo si bingi tubimayize baganda bafe muganda afona abuuza nti aina enkola ey'okusala kaburiya ne baadiya naye waliwo ekiseera ekyatuuka we yayingira mu muzikiti neyeerabira n'atandika salati ya zuhuri kati agamba nti waba akyali kulakemu asobola okyusa niya n'agifuula kaburiya ya zuhuri bwabanga tayingidde mu jamala abaasabihi omuntu akkirizibwa aniyunkila anniya okukyusa niya okutransferinga niya okugijja mu farada nedda muki musunna naye ale tokkirizibwa ku transferinga niya kugijja musunna giza muki mu farada bantegeere bulungi ao omuntu asobola okubeera nessolanga yaki ya farada gyasaala naginakala nagijjayo mu farada nagizza muki musunna wabula ate tetukkirizibwa ndi mu sunna yange nsaala sola rakaa zange ebbiri eza kabuliya yaki ya subuhi nenga nda akanjifuule subuhi yennyini la tetukikola eri eba nunya ya sunna esigala ya sunna ama yagala okujungulula ya farada la baasa bihi wallahu ta'ala alam so toyina buzibu naddala ebbanga lyomalanga togenda kufiirwa jama kuba ayinza okubanga ekyayagala kikolera mu jama la ubera mujjama ekyo tekikulesaawo jama olwokuba walese sunna lalala tekikujjisa mujjama olujjama gwe genda nayo mu maaso ojja kusaala baadiya kad arifa allahu makanak allah ategedde ekifo kyo titoteera zimisinga wabula kyayise buyisi ate n'empeera yagifuna wallahu ta'ala alam. Naam Sheikh tuyanziza nnyo waliwo omuganda afona abuuza nti yali atandise osoma ayatul kursi yuno wabaawo amuwulira yatandika osoma ayatul kursi nga atandise ne basmala oli naamugamba kyokoze kikyamu tekikkirizibwa Sheikh kiri kiti ekyo tetukkirizibwa kutandika ayatul kursi ne basmala assunna owekitiibwa allah yagamba nti idha kuri alquranu يقال فإذا قرئ القرآن فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله نزا آية ويتويري ومنت بابا سما القرآن أقام بأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومنت سما القرآن كلمة السنة كليتا استعاذة كلمة السنة وابولا إريابا ولي مبفابا القرآن وابا قانت تكي نفزب منت كبيرانغا أجينا كسما آية لقد بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو تجد بابا قام بابا وديم بفه أبا وكسم القرآن تتكي نبزيبو مونتو كتاني كانتي نبسم الله والله تعالى عالم نعم شيخ تيان زيزانيو ونمتالا قام با باچا وغانا نيوم سجاوي إلا نزايو نامحالي نيوم سجاوي مليمدكو أتي يامكوه Gwaba ya mkuu wabagende wa kadhi Adikati agamba yafuna yo msajja omulala ayagala omuwa neta maicha kola olio msajja mlemedeko agende wa kadhi amba muyite amgandi wa sichali mchalao misana tuku era omusajja gwengendo kufuna omulala bamuyita gundi waba wali kiberenga kimanyikiwa eri abantu bonna nti eri yakola ki yavayo mbutongole era chi reporting ndi musajja nemedeko kitegede No. Insha Allah jamuvako nawo musajja qadi tegezamu akulira district y'obusiraamu wabanga tali ugende wa akulira amudiriro wetwali waba tali ugende waki wa imamu w'omuzikiti ndoza imamu ya mumanyi gende wa imamu yabawo wallahu ta'ala ala. Naam Sheikh muganda wafona abuze nakuza sitati zitandika di sitati etandika nga yidi ya kagwa yidi ya gwa kumeka yidi ya gwa kula kuna Sheikh ulu akuna olwokutaanu sitati ebeko zichi etandise abamu kuba wali mbala banti bweruba lwa sunna olwejuma tetulusiba okujja konga tulusibidde ko lona ku emabega tulwemabega lwali lwa yidi naam lebalaba ndi ate obango osibiddeko naku maaso olunaku maaso lero olwaleero olwokumeka olwomukaaga ate olwomukaaga kuliko hadithi ngaeraga ntetulusiiba yewakubadde nga abamu kuba wali mubakibuusa amaaso naye hadithi teriimu yadde obunafu yadde akatoto ekyewuunyisa
Abasinga okugamba nti olunaku lw'omukaaga terusiibibwa baleeta ahadiisi banafuya hadiisi y'olwomukaaga nga ntuufu nnyo ntuufu ki nnyo wa Allah mukisa gyatuwadde kwe kutatabaa turukul ahadiisi n'ogenda ng'otunuulira amakubo ga ahadiisi Allah abadde abituwadde ebyo ng'osobola okukinoonya naawe olwaleero Sheikh Nasruddin al-Albani Allah musiime nawulira mu bigambo biyekennyini ngaga nti ahadiisi zino abantu baleke kuzibalekera bo bokka nti waliwo abo walimu naffe tusobola okugenda olwaleero neweetegereza n'olaba nti okusinziira ku kino okusinziira ku sanadi ya hadiisi omusajja ono gwe baayogerako bino eno hadiisi ebeera ya ddaala bweriti eno etuuka ku Hasan eno tetuuka wano ekyo Sheikh yakitulekera naga nti bannange muleke kukikomya ku bantu kuba omulimu guno muki omulimu munene so netugamba tutya netugamba nti omuntu asobola okugenda mu maaso n'anoonyereza ku kiku ahadiisi ezifaanana bwe zityo kati ekibuuzo kya muganda waffe abadde abuuza ki abadde abuuza sitandika ku lwakumeka ku lwakutaano zaali zitandika singa ramadhaani eggwa ne musaala idi olunaku oluddirira idi lwetukola ki tandika wabula okwejja mu nkaayana z'abawalimu olw'omukaaga terusiibibwa tetulwokutaano terusiibwa nga tekuliiko luki olunaku mabega oba olunaku mu maaso atandise enkya ku sande obanga wayiseewo ennaku satu naddala ku ramadhaani eno oba ku sitati eno tugamba yasinga amakulu atandise olw'enkya yasinga okubeera ku kituufu amakulu tabeerako na nkaayana z'abaana osimanyi tetukola bwe tuti tetukola bwe tuti oyo Allah tabaraka wa ta'ala aba awonye shubuhati ebifaanana byonna aba ali ku kituufu si tto omuntu asobola okuzisiiba ku ntandikwa ya ramadhaani wakati wa ramadhan ku nkomero ya ramadhan asobola okweroboza naga ku ntandikwa ngenda ku shawwal asobola okuzisiiba ku ntandikwa ya shawwal wakati wa shawwal ku nkomero ya shawwal osobola okweroboza noga nti nja kusiibanga bbiri ku ntandikwa ya shawwal bbiri wakati wa shawwal bbiri ku nkomero ya shawwal osobola okugamba nti anze zonna ngenda zisiiba lumu naye ng'okuzisiiba olumu kyekisinga obuki obulungi wallahu ta'ala alam tukubiriza abantu okusiiba sitta baleme zifuula nnaku z'abawalimu ng'abantu bwe balowooza kuba nabbi yali akubiriza yagamba nti man saama ramadaana thumma atba'ahu sitta min shawwaali asiiba ramadaani n'agoberezaako ennaku mukaaga mu shawwaali kaana kasiyaami ddahri Allah amuwandikako nga asiibye omwaka omulamba barakallahu fiikum wajazaakumullahu khair tusembeye ekibuuzo kino ekyamukyalo ono agamba luli wamuyamba yabuuza ku kibuuzo ayinaba omulenzi n'omuwala baali tebasiiba lwakubasiiba wowe n'oba wa advise yamuyamba kati ayina ekibuuzo ekyo kyabadde kiwanvu ababuuza ebibuuzo tubisaba mubifunzefunzemu brief nam agamba asaba buyambi nti ayina baganda be babiri omuwala n'omulenzi naye tebaali basiraamu oluvannyuma ennyo omuwala ye yasooka okusiramuka naye kino kyanyiza muganda oli omulenzi omulala wekyamunyiza lumu omuganda omulenzi oyo n'anywa omwenge n'alya n'embizi yabinywa mu bungi n'ajja n'asemera muganda we ng'amulanga okusiramuka naye Allah nga waakola embeera muganda waffe ono omulenzi ono yasesemera yawasa omukyala omusiraamu yamuleetera naye okusiramuka Allahu akbar kati ekyaliwo mu bigambo by'omukyala nti Allah yagezesa ono omulenzi ono asiramuse n'amugezesa n'obulwadde paka kati ali wansi awo nga bwe babigereesa nti obulwadde buno bulayika bwava kunyiiza muganda we oli kati n'atumya muganda we oli omuwala ajje amwetondere muganda we omuwala n'agaana n'agamba balina mmusitula omulwadde afune emmotoka bamusitule bamuleetere wano oyansesemera aneegayiira omusonyiwa nja mmusonyiwa kati omulwadde naye agamba waba tajja kujja wano abireke tugamba mwannyinaffe oyo advise gyetumuwa agaana okusonyiwa agenda asonyiwe munne naye tetuyinza kugamba nti kyekyaviirako bino obulwadde Allah abuleeta mu mbeera yonna era Allah ssabuse nabbi yagamba sala sallam ma anzala llahu da Allah tassa bulwadde illa wa anzala maahu dawa
kujja kungasizzaako eddagala. Kiba kitegeeza Allah yassa obulwadde. Naye ensonga gye tulina okuteekako ennyo obwongo nti Muganda waffe ono mwannyinaffe baamusesemera baakola ki aleke kufuuka ate mu gundi kubanga ono ye Allah yamusonyiwa ddala okusiramuka. Nabi yagamba nti al-islamu yajubu maqabla usilamu busonyisa ebyakola ki ebyakulembera. Kati Allah yamusonyiwa. Ekyokubiri leka kufuuka muziziko gwatasonyiwa gwani. Bwabanga Allah asonyiwa rabbu samawati wal ardi. Allah yakutonda ya gwe nawe olina byokola Allah nakusonyiwa. Tukugamba mwannyina ffe tetukukaka wabula tukuwa advise genda osonyiwe. Yenna asonyiwa Allah amukola ki amusonyiwa era yenna asaasira Allah amukola ki amusaasira. Wallahu ta'ala alam. Naam Sheikh tuyanziza nnyo barakallahu Muganda wakansembeyo baganda baffe waliwo Muganda waffe w'emayuge yakwebaziza nnyo bamwita Abbaasi Mustafi barakallahu fi sala kumi ya rabbi kuliko ne baganda baffe wana babaddeko tuina Muganda waffe Abdul Fatah mumanyi nnyo barakallahu fi salamu bulungi bya internet jazakallahu khair Hassan tukwebaziza nnyo rahma Hassan we bali kubeera ku barakallahu fi na baganda baffe babaddeko banji nnyo bawuliriza omukutugu salallahu bulungi baganda baffe masomero agenja buli batuuliriza twebaza management ya Mukono Islamic Institute nayo ebeera kunyusibukurawa barakallahu fikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.